Oceanside Fighters nga bulijjo ntuuse mbalamusizza mwenna. Mpozi kyenjagala okubategeeza tolunaku olwaleero okusinziira ku gava munda ekituufu kiri nti muzeeyi byasiba essaawa eno bye bikutuka. Embeera teri ku sayidi ye n'omulundi n'ogumu, however much nga ayagadde nnyo okulaba nti embeera ebeera ku sayidi ye, favor ebeera ku sayidi ye, naye tekikyayinzika. Ekituufu kiri nti kyekiri kye nabagamba nti wandikola ekintu okulumya gundi ate n'ofundikira ng'oyambye muyambe ekkiriza eyo ngombo ya Comrade Lumbuye. Ekituufu kiri nti tiyagaasi, emiggo, buli kimu bye yakola oku obstructinga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ate bireetedde international community okubeera nti egguka amaaso. Muyinza okuba nga mulina kye mutalaba, naye ebyaddala ensi n'ensi ziri interested nnyo mu kalulu akagenda okutekinga place ng'ennaku z'omwezi 15 era ebitongole ebyamaanyi ennyo mu nsi yonna birindiridde okulaba ki ekigenda mu maaso. On top of that, Museveni afuna warnings ez'enjawulo okuva mu institutions ez'enjawulo okuva mu nsi yonna. Bamugamba bw'oba musajja geza okube ku bantu emiggo. Waliwo omukisa ogw'okubeera nti protestive vote eno eyinza okuggwako nga tewali na tiyagasa afulumye. Sibagamba nti tajja fuluma, naye omukisa gwa tiyagasa obutafuluma n'emiggo obutakubwa abantu gye mingi, okujjako nga bagamba nti ow'omutwe omunene nga bwe mubimanyi, naye nga ekituufu kiri nti attention, akalulu kano kasise attention nene nnyo okuva mu bitongole by'enjawulo, UN, NATO, baani bonna, ensi ez'enjawulo, akalulu kasise attention yaabwe. Kati ekyo nnyongera obbagumya n'obbakakasa bannange ensolo kweri ku kizigo munywere. Museveni gyakomye okutigumbula n'okubonyaabonya abantu, gyakomye okusika attention y'abantu. Ekyo kyembagambye olunaku olwaleero. Kakati ensonga endala, wabula kyembasaba nga sinagenda ku nsonga ndala, bannaye twewe ku kkubo, mujje mu bungi nga bwe mbagambye. Muzeeyi ayinza obutasobola dde ofulumya yadde essasi okusinziira ku conditions ezimuweebwa. Banga akubirwa amasimu basiba bamuwarninga, bamugamba ekimala bw'oba tosobola kubeera satisfied for 40 years kitegeeza you will never. Kakati muzeeyi ye warnings zo zimususeeko, so nyongera okubazzaamu amaanyi n'okubagumya nti ensolo kweri ku kizigo ate temulekayo muntu n'omu. Abaana, abantu abakulu, mujje tulage obutali bumativu bwaffe okusinziira ku gavumenti eriko. Kakati ensonga endala gye njagala ateera okwogerako akaseera akatono ennyo y'ensonga eya byabakama ndi naawe olunaku olwaleero. Sooka otunuulire embeera eno muzeeyi gy'agenda akola okubeera ng'agabira abantu ssente. Kyetegereze, oyo ye muzeeyi. Singa Kyagulanyi ye yali akola ekintu ekyo, olaba avuga buvuzi mu motoka n'atuuka w'atuuse, abantu ne baagala just okumuwuubirako ku mikono, ku ngalo, ababuuzeeko. Ekyo kyokka ne mwagala omuggulako emisango nti a procession. Okitegeera nga muzeeyi ye yakwata katebe kalamba n'atuula for hours. Ye guno gujja tennabayo muntu n'omu avaayo kugamba nti muzeeyi tumugguleko omusango olw'ekyo kye yakola. Abantu baafa, abantu baafiirwa, bizinesi zaafa, buli kimu. Abaali basuubula ebyennyanja byadduda, abaali badduka ku airport, abaali ambulance, buli kimu kyonna ya causinga a lot of catastrophe. Naye Kyagulanyi okuyimirirako obuyimiriza awantu na greeting na wavingira ku bantu, ekyo mukiyita musango. Kakati lengera ebyo byonna bali mukola ki? Bali mu kugaba ssente. Singa Kyagulanyi yali agaba ssente ezo, singa omusango ogugenda okumuggulwako gwandibadde gwa Naggomola. Okitegeera, mulaze nnyo
obutali bwenkanya y'ensonga lwaki abantu bali more than ready okuprotestinga for their votes. Okitegeera buli vote eno y'ensonga lwaki yatuumibwa kuba balabira ddala ng'akalulu kalimu obutali bwenkanya. Kakati awo temulina kye mugamba already mulagiddewo. Nze singa mwali bagezi nga temulina eri enkola yammwe ya lumbuye gyatera okugamba ya kao mentality, mwandibadde temulaga nnyo. Kati ne bwe kwandibadde okuvunaana omuntu muba mulina strong gundi pillars kwe musinziira. Naye already mulagiddewo ate mwagala okuwawabira omuntu. Kati ekintu kyo ne kyeragira ddala nti buli kimu kiri free and fair. Tunuulira engeri gye bawanduukululamu abantu ba opposition side, ba candidates ba opposition side bali mu kubawandulula day and night, broad day night, you know, bali mu kubawandulula. Kati awo nga mugamba nti era akalulu kali free and fair. Awo we nabagambye nti ensonga ebatwala ku kkubo mugirina ate nga eri strong. Nenvaawo nengenda ku baganda bange bakitaffe mu Katonda abalokole. Katuwuliriza Bassekabaka ekisooka essula eya 22 akanyirako 6. Ebyo byonna byo Bayibuli eyogera ku kabaka ne mukola ekyo eyakuŋŋaanya bannabbi olumulaga nti 400 abeebuuzeeko oba naawangula olutalo. Bwe bati bwe bamulagula bwati bw'ayogera Mukama ogenda kuwangula. Bwati bw'ayogera Mukama kino kyekisanja ekyomusanvu. Nayamani yennyika mu Yorodaani emirundi 7. Kino ekisanja ekyomusanvu Uganda egenda kutereera. Tebamulagula bituufu, bamulagula bya bulimba kubanga balina kye basuubira. Ku mmeeza ye bafunangako ebbaasa. Kati njagala kutegeeza abasumba bonna abakuŋŋaanye ne bakola speech ku lale ya muzeeyi. Tewali n'omu ayinza kuvayo n'amugamba nti muzeeyi ekiseera ekyokulembera eggwanga kyaggwako. Bwe tebasobola kubyogera agamba muzeeyi luli yampa ebbaasa yakukadde 2 yangulira emmotoka namulagula ntya. Katuwuliriza njagala kutegeeza mmwe mwenna abaweereza ba Mukama bapasita bassamu ekitiibwa naye omwoyo gw'okwekkiriranya mubi. Ekituufu mukiraba eggwanga lifa. Mukiraba eggwanga teritambula kugenda mu maaso naye ne muvayo ne mwekkiriranya. Ogwo mwoyo gwa Setaani. Amazima gabeere mazima. Muzeeyi Pulezidenti ekiseera kye ky'okulembera eggwanga kyaggwako dda. Katonda asobola okuba nga yakuyita naye ate teyayita gwe okulembera eggwanga. Si ye gwe alufa wa Uganda era si ye gwe nkomerero. N'olwekyo ekiseera kya Sawulo bwe kyaggwako, Sawulo ne bwe yakola ate ne bwe yatetenkanya buli ekisoboka era yamaliriza ng'obuyinza Katonda yali yamugoba dda. Yamalirizanga n'okufa afudde. Muzeeyi either owummula mu mirembe oba onaagenda lwampaka. Naye ekiseera kyo nga kiweddeko ne bw'onaasalaasala amagezi gonna olimba. Abo bonna abasumba byonna bye bakugamba bakufera, bakuzaamu maanyi kubanga bbaasa z'obawa. Bayibuli egamba nti enguzi eziba emimwa gy'abakabaka tera agenda kugamba mazima. Mukama abampeera omukisa. My President Robert Kyagulanyi Ssentamu 2026. Thanks.